أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mulundi okuwedde twalaba Allah subhanahu wa ta'ala nga atulaze nti Nuhu alayhi salam ye mubaka yasooka okusindikwa eri abantu n'abakola mu da'wa ya myaka 95, naye yatuuka ekiseera n'akoowa n'alaajanira Allah subhanahu wa ta'ala nti omulimu gumuyinze. Aya nyingi mu Qur'ani nga Allah bwaga nti faqala rabbi nsurni bima kadhabun, ay Allah ntaasa abantu mbakozeemu ebbanga ddene naye baganye okukkiriza, bannimbisa, tebankakasa. ne mu aya endala n'agamba nti waqala inni maghlubun fantasir, Allah n'agamba nti abasajja bansukkiriddeko, ndabika nga omulimu gunyiize, mbanguddwa. Ay Allah jangu ntaasa omulimu nkome wano. Twakiraba nti Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti Nuhu yalaajana, Allah n'amudduukirira n'azikiriza abo abaali abajeemu n'amataba, n'awonya abaali abakkiriza mu lyato. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti Nuhu, aya 8 surat Safat, innahu min ibadina almu'minin. Nuhu nga Nuhu ekyokulaajana nti omulimu gumuyinze tekyamugjaako kubeera nga Allah amulikomendinga nti y'omu ku baddu baffe abakkiriza abalungi. Ekyokulaajana nti nkoze ebbanga emyaka 95, mulimu sigwali mutene, naye nga ddala mu butuufu bw'olaba nti yaweza nnamba y'abantu 10, okulaajana k'omusajja kwali fi mahalle, kwali mu kifo kyako. Era Allah n'awunzika ng'agamba nti omusajja oyo mu butuufu y'omu ku baddu baffe abakkiriza abaali abalungi. Thumma aghraqna al-akhirin, oluvannyuma lwa byonna twazikiriza n'amataba abaali basigaddewo abaagaana okubeera abakkiriza. Allah yabazikiriza n'amataba. Ekibuuzo kiri nti olwaleero singa kubadde mulembe gwa Nuhu, waali badde mu lyato oba waali badde bweru wa lyato? Ekyo kyennyini gwoyizo kyebuuza. Wennyini osobola okukola assessment n'olaba nti obutuufu singa mulembe guno gwe gwa Nuhu alayhi salam, nze naali badde mu lyato oba naali badde bweru wa lyato. Saba Allah atuteeke mbajja okubeera mu lyato lya Nuhu alayhi salam. Amakulu mubakkiriza. Olwo twekulembedde nakola ensobi mu kusoma nga bwe kiteebereka, ffenna tuli basobya. Era kyokola njagala nnyo abakutte Qur'an babeere kumpimpi wano. In case oba owulidde nga nkoze ensobi mu Qur'an, ongolola. Twali tuli ku kyapa ekya suratul Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala oyagambira nti emaali y'abaana baali bamulekwa ababiri, wa kaana abuhuma saliha. Nagenza okuwuliriza nensanga nakola mistake, wa astaghfirullah, nagamba salihain, naye ng'ekituufu wa kaana abuhuma salihan, taata w'abaana abo yali mukkiriza. Bw'obanga owulidde mistake nga ngikoze nga ayo ogimanyi, ongololanga. Alkamalu lillah, Allah yatakola nsobi. Tugende maaso mu aya 83 surat Safat, wa inna min shi'atihi la Ibrahima wa inna mazmaddala min shi'atihi, abaali mu kiwayi kye kimu
mu buwufu bwe bumu ng'obwa Nuuhu alayhi salam la Ibrahima. Tuyinayo ne Ibulayimu. Nuuhu alayhi salam bw'amala okuvaawo tawhidi yasigala weri. Allah n'aleetayo nabbi Ibrahim alayhi salam n'abeera ng'atambulira ku buwufu bwe bumu nga Nuuhu bwe yaliko obwa la ilaha illa Allah. Ne babeera bakinywi kimu. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atukakasa wano nti Ibrahimu bwe yajja kakasa nabbi Nuuhu alayhi salam omulimu gwe yaliko ogw'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atugamba nti wa inna min shi'atihi, yali mu kiwayi kye kimu nga ye, yali ku buwufu bwe bumu ng'obwo bwe la Ibrahimu yali Ibulayimu. Najja naye n'amenyeka n'eggugu ery'okutereeza abantu okubajja mu bizikiza badde ery'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe. Ibrahimu naye yabonaabona. Tewali nabbi eyajja okusikambula abantu ku by'ennono abazze ku Allah by'ayagala okuggyako nga yafuna obuzibu. Kyekimu naawe anajja ng'ozze kusomesa busiraamu wannamaddala, ojje abantu beewammwe mu bizikiza obazze ku busiraamu, automatically ojja kusanga ki? Obuzibu nga bakadde be abaasooka bwe baasanga. Nuhu alayhi salamu yasanga obuzibu naye teyava ku mulamwa. Ne Ibrahimu alayhi salaamu azze, Allah n'atukakasa nti naye yali mu buwufu bwe bumu ng'obwa Nuhu alayhi salaamu era n'agumira embeera eyaliwo. Idh jaa rabbahu, omusajja oyo yajja, ejjukira ekiseera bwe yajja eri Allah biqalbin salim, n'omutima gwe omulamu. Omutima omulamu gwe gufaanana gutya? Kuba tulina emitima gya bika bingi. Waliwo omutima fi qulubihim marad, abalina obulwadde mu mitima naye ng'obulwadde bwabyanzikiriza, kubanga ffe tukimanyi nti okutegeera kuli mu mutima. Allah nga bagamba lahum qulub, abantu balina emitima la yafqahuna biha, naye tegibayambye kutegeera. Kati waliwo abalina obulwadde mu mitima, kiba kitegeeza ki obulwadde obwo? Nti ebintu tebabitegeera. Alina omutima qalbin salim, aba oyo ategeera Allah kyayagala omuddu akole. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti Ibrahim mujjukire bwe yajja eri omulezi we Allah ng'omutima gwe mulamu, gulimu okumutegeera mu bukakafu bw'okumutegeera nga Allah bw'ayagala ategeerebwe. Naye nga bakadde be Ibrahimu mwava, emitima mirwadde, entegeera yaagyo ku bikwatagana ne Katonda bintu byakuyiiya. Allah si bw'ayagala okusinziira ku ntegeera bwe nga bwakola ki? Bwe bategeera. Ibrahimu agenda kumeggana ne society erimu bakadde be abaawaba, abajjemu endwadde eziri mu mitima, alongose emitima. Obukkiriza bulongoosa emitima. Kansa w'ebyenzikiriza yali emitima gyabwe bakkiririza mu byannono ebirabika nti bikyamu. Ibrahimu azze abozeeko kansa oyo, ebiyungu bitereere, omutima gutereere nga Allah bw'ayagala gubeere. Ibrahimu obuzibu yafuna bwe buzibu bannabbi bonna alayhimu salaam bwe bafuna. Nakutegeeza nti nabbi tebamutuma ng'avaawa mu ttamu, ava mu famire nga ki? Eri heve nzito. Taata wa Ibrahim y'omu ku banene basaabasajja, abasajja ab'amaanyi mu society, nga bw'ayogera kigambo kitegeerekeka, Obuganda bukitegeera. Kati Ibrahimu agenda kumeggana naki? Na mukadde we. Allah atugambye nti jjukira ekiseera qala li abiihi, Ibrahimu
weyagamba kitaawe amwambalidde bannange kiri kigambo kizibu nga kwambalira mukaddewo yakusomesa P1 P2 P3 ogenza ovudde Madina n'okomawo nomugamba taata nti obulamu obutambuliza mu bukyamu enyimbe ziveeko mawulidi lekeraawo mbadde nkusaba ebitabo obimpe mbyokye nkuleeta ekyokulabirako essaba eriri emmanju eryo nze ngenda oddiwomamu omutwe oddyokya osuubira ku feesinga ki omaze okusoma Qur'an ogisomye tawhidi omusomye university ozimazeeko naye taatawo musajja mukukunafu mu Uganda kumpi mufuti mulamba ba president bakyalewuwe prime minister gyasiiba akawungeezi agendayo n'anywa caayi njagala musembeze ekifaananyi ekyo omwana avudde mu lujja olwo amenyawo byonna ebireeta baminisita ewaka ebisuza pulezidenti ewaka agenda kubyokya omwana oyo tayiza kusanga buzibu Allahu akbar Ibrahim idh qala li abihi Ibrahim yatandikira ku muzeeyi we taata yali mukukunavu munene wa qaumihi n'abantu be be baki Obuganda bwenjogera Obuganda ntegereka omunene Obuganda ko buwuliramu ye taata atandikidde ku taata n'asingiramu n'Obuganda gojja okutegeera ekitiibwa kya Ibrahim nitosoma Ibrahim ng'omulowooza nti yali ku muzikiti gw'omuttamu abali ku kaalo ttamu nedda bannabbi tebabalonda mu buseguusi babalondera ddala mu kifo ekyekinyusi nga bagenda kuleeta fundamental change enkyukakyuka ey'omuggundu ebuna ensi yonna naye gwe bw'osoma nabbi ng'omusomera lubanja ekabula nnaka toyinza esiguredi ya bwannabbi temuwandiisa mu Qur'ani wano agenda kukyusakyusa Buganda asitukira mu Buganda mu Busoga mu Bwakabaka bwa Bunyoro asimbukira ku kitaawo omunene n'amugamba ng'agambiramu n'Obuganda maatha ta'budun taata bino biki bye musinza Allahu akbar singa azze mu lubiri nga mwana wa Ssaabasajja amaze okusoma eddiini mu bukadde n'agenda mu lubiri n'agamba bamuzeeyi amasiro ga kigano ayayayayaya avaayo atyo amasiro galina kuseeteezebwa we gabadde tukolewo masjidi abantu batandika okusinza Allah bulanga ezimbwemu omuzikiti omunene n'amayumba agayamba obusiraamu barakallahu fiikum bayinza muddamu wa fiikum barakallah yadde mwakimanyiranga mubala naye kisoboka kyogerekeka awo ojja okutegeera Bulayimu yaani mulimu kigwaliko agenda kufeesinga ki Allah agambye nti Bulayimu ajolonze n'afutyanka kitaawe n'abamwetoolodde bye bakola bwe baba baagala okwewuggusa ng'abatabitegeera kababuulire ekituufu ifken alihatan bakatonda ab'obufere al ifk byebintu ebyobufere al aliha be bakatonda abasinzibwa ilahu ye Allah asinzibwa alaha ya'lahu ilaha kitegeeza okusinza ilahi nnaas asinzibwa abantu Allah subhanahu wa ta'ala yasinzibwa abantu bahafizu balagawo tuli hafizu gwe aya waliwo egamba fi samaa ila wa fil ardi ila egamba etya Allah subhanahu wa ta'ala yomu yasinzibwa mu ggulu huwa alladhi fi samaa ilah wa fil ardi ilah ye huyo sibe bali babiri ndi katonda w'oku nsi n'ow'oku ggulu yo yasinzibwa mu ggulu yo yasinzibwa mu nsi kigambo alaha kusinza
ilahun asinzibwa abangi aliha kakati wana Ibrahimu abafunana kusinza alihatan bakatonda abangi nga bonna babufere ifkan alihatan bakatonda ab'obufere kyogerekeka mubakaddebo nga taatawo waali kize wa Ssaabasajja okiko kitegeeza okenze mu lubiri lutudde n'ogamba bakaddebo nga nekitaawo mwali bazeeyi bino masiro muzibu azaalampanga simanyani ebyobufere ne mu myaka gino bye mulemeddeko duna Allahi Allah ne mumussa ebbali turidun mu bye mwagala okusinza ng'ekituufu mukimanyi oyinza obyogera ebintu ebyo bw'obeera mutamu oyogera bw'obeera emityana oyogera tayogerera mityana ali mu bakadde be abakukunavu mu society ng'ayagala bwe bakyuka society yonna ekyuka abawarabu balina olugero luga nti annaasu ala diini mulukihim abantu babeera ku nzikiriza ya kabaka waabwe kabaka kyayogera talabwa mu kamwa kyobola kiba kizibu nnyo kabaka mu Buganda okuba omusiraamu oba ebusoga oba ebunyolo oba ettoolo lwaki kubanga tekisoboka obuganda ddiini n'obusiraamu ddiini omuntu tasobola kuba na ddiini bbiri kisoboka baganda balina ensinza eyaabwe n'abasiraamu balina eyaabwe tosobola kubeera ng'olina ensinza bbiri atego tekisoboka katonda wa era waliwo endowooza egaa neeseeka eddiini zino zonna ziteba mu ggolo ki gano maki makubo naye ffenna tuteba ki munaye bw'oba nenzikiriza n'obwongo nga bumpimpi olaba ng'ekituufu oli ayinza kuga nti bw'oyita wano otuuka e Kampala bw'oyita wano otuuka e Kampala bw'oyita wano otuuka e Kampala ffenna amadiini makubo nga tutuusa wani kungulu olaba ng'ekituufu naye byanjawulo lwaki kubanga katonda owaffe takola ki owaffe tazaala lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad owaffe tazaala yes owabatali basiraamu azaala oba azaalibwa bakyali omu abaganda bazaaza oba nedda baganda bagamba ffe tulina ggulu ggulu yali mu position ya Allah yazaala omuwala we yani nambi najja kuno n'afumbirwa kala n'ekintu era mu olwaleero muli bazzukulu ba nambi n'ekintu eri ddiini ekkiririza mu ggulu eno ddiini ekkiririza mu Allah atazaala byanjawulo naye omuntu ayinza okukulaga nti byonna kyekimu naye Allah yasaanidde okusinzibwa yekka ebitali Allah byonna byali birowoozo by'abantu kubakuumirawo baleke kubeererawo naye ekituufu bwe kyajja ne kitugamba waqul jaa alhaqu amazima gazze wa zahaka albatil obufere bwambadde mukuumirako abantu bulina okugenda tuyimirizewo amazima Ibrahimu agamba abantu be ifkan alihatan bakatonda be muteekawo abo obuferefere duna Allahi ne muleka Allah turidun be mwagala okusinza fama dhannukum mwina ndowooza ki birabbil alamin ku Allah oyo omulezi w'ebitonde byonna si yasaanidde wulira eddoboozi eryeggonjebwa nga ayogera ne bakadde be mwe mulina ndowooza ki teyabavuma wulira humbleness mwe nga bakadde bange mulina ndowooza ki ku Allah oyo rabbul alamin omulezi w'ebitonde byonna alalamin bitonde bingi alamul jinn
mulimu alamu ensi ey'abajinni, alamu almalaika ensi y'abamalaika, alamu nnas ensi y'abantu, alamu alhayawan ensi hayawanat ebisolo, tuyuru ebinyonyi, asmaak ebyennyanja, zawahifi ebyewalula. Ebyo byonna alamini ebitonde ebyo abiyimirizaawo mumwinako ndowooza ki? Talibanyiigira? Oli obwetowaze mu njogera, enjogera y'abannabbi kyefaanagana naye ffe tubwatuka mu bwatusi n'okuvuma n'ovuma. Fanadara yatunula Ibrahim. Aya eyo nga gye tugenda okusoma tennajja, waliwo kasitoola akaaliwo. Bakadde be bagendanga buli mwaka nga balina enkuuka gye bakuŋŋaanirako mu nsinza yaabwe. For example, nga abakatuliki bwe balina okulamagawa ennamugongo. Bakadde ba Ibrahim bagendanga ne balamaga ennamugongo mu nsinza eri eyaki y'ekijahiliya. Naye olumu bagamba Ibrahim tolamage, gira tukole ki? Twesse mu ddene. Ibrahim n'atunula waggulu ku ki? Munnange ndowooza ekintu ekyo kyava dda. Abaana mu ssomero ki bwe baba bakola ebibuuzo ng'ekibuuzo kimuyinza omulaba atunula ku mabaati, banne bakola ki? Aziifu nti kiringa ekiri luddawa? Omu atakula wano mu kawompo nga bw'atunula mu bbanga. Kabonero akalaga nti ekintu kinyinze siina ki ansa. Kati ewaabwe mu kiseera ekyo omuntu okumubuuza ekibuuzo n'atunula ku munyenye, beeraguzanga nnyo ne munyenye. Mu biseera bya Ibrahim ekikulaga nti baali baki? Bamushirikiina haqqan, beeraguzanga ne munyenye. Era omuntu bwe yatunulanga ku munyenye n'asirika, mu kalica yaabwe abantu baamuvangako olw'okubeera nti ayina bo mu ndowooza yaabwe ayina obubaka bw'akola ki? Bw'afuna, naye nga si bulungi eri ki? Society. Ganti bwe tumugamba atunula tunuzi ku ki? Ku ggulu, nti oyo mumuleke, ayinza okuvaamu ekigambo ekiyinza okutumalamu ki? Bo mu kalica ewaabwe. Kati Ibrahim bwe bamugamba nti tugende okulamaga ennamugongo, bwe baalinga bagenda ennamugongo, ndowooza bwe njoga ennamugongo okitegeera. Omwayinza okumuza site kati ate oli kubya ennamugongo, njaga obiri mu klaasi. Bwe baalinga bagenda ennamugongo okulamaga, baasookanga mu masinzizo gaabwe. Essinzizo eddene wano ye Kiyinda oba Busuubizi. Buli anaalamaga ennamugongo okuva Emityana asooka kgenda mu bakatonda luddawa mu Kiyinda n'asembera eri Katonda nga wali ekkanisa ennene ey'ekibuga ky'Emityana ya Town Council. Buli anaagenda ennamugongo omala kgenda mu Kiyinda n'osembera n'olekawo ne zisaddaaka ng'olekerawo bakatonda bali. Oba okutegera bakatonda abo saddaaka gy'oleseewaawo, katugeze nti ntendo oba menvu, ng'ojja gituukirako ng'ovuddewa ennamugongo, era togendaka nga tonnaba kulipootinga wa mu Kiyinda. Olwa saddaaka eri gye wataddewo ng'ogenda mu maaso ga Katonda oli eyakuwadde emikisa, waleseewo ekijjulo. Ekijjulo ekyo bw'onootambula emirembe n'okomawo ojja kusanga Katonda oyo amaze okiwaaki omukisa, akutambuza emirembe. Ekijjulo ekyo kw'otandikira n'olyoka oddawa ewaka. Nteekeka bulungi? Manyi sitoole zino zeetaaka omuntu oziwulire bulungi olw'ensonga lwojja okutegeera ebijja. Kati bakadde be bwe bamugamba nti toogende, n'atunula ku munyenye
bo ne bategeera mu kalica yaabwe nti ako kabonero akalaga nti oyo tajja kgenda ate kasirise yandivaamu meseji embi ne bamukolaki ne bamwawukanako bo ne beesa mu ddene ne bagenda basaddaakira bakatonda baabwe abali luddawa ne beesa mu ddene ne balagawa namugongo kati atugamba fanadara nadaratan Ibrahimu bwe bamusaba okugenda yesse mu ddene agende namugongo ye yatunula olutunula lwe yatunula fi nujumi ku munyenye ingeri gye baali beeraguza ne munyenye ez'enjawulo bo baategera butegeezi nti katunudde ku munyenye information gyayinza otutuwa si nnungi ne bamwawukanako bo ne bakola ki alabika aliko ebizibu bye byatannamala n'abakulu faqala n'abagamba inni saqimun nze ndiki ndi mulwadde sijja kgenda abamanyi abamu bagamba nti obulwadde bwe yayina tebwali physical nga tosobola bulabako wabula alina obulwadde obw'ennyiike abantu abakulu okutegeka olugendo olufaanana lutyo nga bagenda kusinza byawongo ne bakola zisaddaaka ne bawongerera abantu bano nga bali bubuze obulwadde obw'okuwulira obubuze kirika ku mwana wo bw'anaalokoka naga ntaata njagala kujja kwanjula naye tukuleetere epikipiki tugenda n'okuzimba ennyumbayo n'omugamba nti sibyagala lwaki tobyagala nina obulumi ku mutima buba bulumi bwa kikaaki bwetaaga panado omutima gwange si musanyufu si mulamu yadde oleeta edduniya yonna naye siri naawe obulwadde mubutegedde obulwadde bwa bika bingi bannange waliwo bwoyinza okutegeera nga bwetaaga dokita ate waliwo obulwadde obutetaaga dokita nga bwa birowoozo masala obadde president masala president Museveni ofuze eggwanga lyo zolifuga ne mukwano gwombabazi ebuka enkyambabazi nagaa nayengera kwesimbawo mugande kikyobadde ki ya nange njala kufugako bwobanga gwe Museveni tolwala obulwadde obwetaagaji obutegedde obulwadde obwo obadde ogenda kuwasa mwetegese abako ne bagamba nti bannange omuwala ye tumaze omusiba ye mutuuseewa nti ate tukyazze omukola alwala batalwala bulwadde babuyita batyo obulwadde bwa bika bingi obulwadde bwa bika bingi essaawa ya leero abantu bali mu kalulu buli omu amanyi nti nkaola ki nkatwala okukkira kano omusajja agambye batusinze akalulu ako nno waliwo wano lwe twalwala singo nga bagigobye abamu temwasala na kusaala buli omu yaddeeka mu ngeri ye nga muyongobevu ekika ky'obulwadde obwo Iburahimu agamba mu butuufu ndi mulwadde naye bulwadde ki bwe yali alwadde obulwadde obulimu obukkiriza bakadde bange bano mbatandike ntya abagenze namugongo abantu ababuze obwenkanidde wano mbawonya ntya omuliro bulwadde obwo bumutawaanya ate bantu banene bantu bakulu nkole ntya mbaatulire kyenja okukola akuluwutana n'ebirowoozo naga sijja kgenda ni mulwadde yali mulwadde oba nedda fatawallaw anhu bo ne bamuviira mudibirin ne bamulaga enkoto oba omugongo adduburu kitegeeza ennyuma naye mu Luganda tugamba ne bamulaga enkoto
kiba kitegeeza ki bo ne bagenda ne bakola ki ne bamuleka oba aganye ti okuva jjo omusajja yali awo omuyongobevu naye ng'obuyongovu bwe obutegedde era obulwadde bw'alina si bwamululuuza bulwadde bwa aqiida nzikiriza bantu bagenda namugongo ddala okusinza ebitaliyo nga basajja bakulu mbataasa ntya bamala okugenda balazeewa bagenze namugongo naye basooseewa ne bateekayo biki ebirabo byabwe bye bajja okukola ki okutuukirako nga bamaze bakatonda okubiwa ki omukisa faraga ila alihatihim yemulula mpola n'agenda eri bakatonda baabwe bali be bamaze okusiibula nga bamaze n'okubawa ebiki n'ebirabo bikola ki gyebiri bagandika bamuzeeyi batambudde bagenzi batuuseewa ejjeza bisimillah atandika okufuna eddagala ly'obulwadde bwe yagamba bano okubamalamu akajanja anti batuukira muki mukiyinda kaŋŋendeyo faqal n'abagamba agamba baani abo mukiyinda bakatonda bali n'emmere yaabwe weeri nabaga emmere bagirese wano ala taakuluun temulya mmere weeri bwe muba temusobola kulya mulye mutandike mmere ki gyabagamba yaba muzeeyi babayizidde emmere ala taakuluun baalo temulya malakun mubadde ki la tantiquun nga temwogera mubeeko kye muŋŋamba katonda atayogera katonda atajja nga tebamuleetedde emmere Ibrahimu yali abimanyi ebyogera naye byonna okwogera nabyo kwongera kufuna mbavu oyinza okwogera n'ekintu ekitayogera olw'okwagala okufuna ki okujjula masalan omusajja nga badde mukambwe mulungi ng'asika akabuzi kagaali akatwala ku ttale enjala ekaluma katuuse mu kkubo kagudde asooka n'akakwata emimwa ng'agenda okukakuba mu mbempi naye nga bw'ayogera naye nga kimanyi nti okawulirire tukwogera nkutwala kulya ate oganga ebigambo ebyo abyogera akimanyi nti embuzi teyogera naye bimuyamba okujjula n'okuweweera maama asobola okwogera ne bebi naye nga bebi amanyi takola ki n'omuntu ayinza okuba yasa olukuli lumulibiraga naye olukulu luno kankutuuse enkuzi eno naye ng'ayogera naluku ebigambo ebyo biyamba onaagira ki bw'agandika nkutuuse enkuzi eno awuliranga ddala mu butuufu eno jazzizza jajja okusobola odduyita awuliranga wali communication wakati we n'olukulu luli oba ategereka Musa alayhi salam yali agenda okunaaba abayisirayiri baanaabiranga mu jjama amawanga mangi aganaabira mu jjama abaana ne bataata ab'engulu eyo batera okukikola naye ye Musa yanaabanga yekka abasajja bali ne bamugamba nti fahuwa adar ayina empanama ye mugaana okunaaba naki ebanne naye lumu Allah n'ayagala fabarra'ahu Allah wakana inda Allahi wajiha Allah n'ayagala amwejeereze kye bamukola ki Musa bwe yakwata engoye ze n'aziteeka ku jjinja n'agenda anaaba ejjinja ne lidduka n'engoye za Musa nga lidduka ligenda okuyita wali abayisirayiri we banaabira basobole okumutunuulira bamwekkaanyi bakakasi nti bulijjo kye boogera si kyali naye Musa yagenda agoba ejjinja ng'ejjinja bwe lidduka naki kubanga ejjinja liri ku remote Allah yaliragidde paka bwe lyatukkiriza missoni yaalyo bali ne bamulaba ne bagamba nti omusajja mulamu Musa yanyiigira ejjinja
n'alikuba olukuba n'alirekako n'enkovu. Lwaki yalikuba? Okulikuba muli awulira nti alina kyakoze ki? Kyakoze. Iburahimu ayogera n'ebintu bino ajjule era awulira alina kyakola ki? Asobole okukola kyakola nga muvumu. Faraga alaihim, n'abikyukira ng'alabye tibirya tebyogera. Darban, n'atandika okwasaayasa bilyamin, n'amaanyi ajjudde omukono gwo ogw'amaanyi gwa ddyo. Alyamin kitegeeza amaanyi, kitegeeza ddyo. N'atandika okugenda ng'ayuzaayuza nga bw'oyasa enku. Amasanamu ago bagabajjanga mu biti ne bagabajja mu bintu eby'ebbeeyi, n'agenda ng'abikutulakutula. Allah nga bw'agamba nti n'abireka juzaazan, obulere. Naye logiki ye nejja ti abantu bano bwe banaava ewa, banaava e Namugongo bajja kutuukira wano, siba kiri? Naye kandekewo lino eddene, n'addira embazzi ye n'alekawo essanamu eddene n'agiteekamu embazzi muki, nga yali ategeeza ati nti bwe banajja ne babuuza ani yayasizza amasana mu kano gonna amato LC1 LC2 3 4, nti pulezidenti ono alabika yanyiize n'ayasayasa ki kiyali asuubira nti bajja okulowooza mu ndowooza yaabwe. Kandekewo lino eddene nenditeekamu embazzi, which means nti lino lye lyakyankalanye lwafunye obutakkaanya oba mu byokulya oba mu byobufuzi, omukulu n'atemaatema abato. Bwe bakomawo mu aya endala ekali eno, ne bagenda mu ssinzizo lyabwe. Olowooza abaana abato n'abantu abakulu ani asooka okutuuka mu ssinzizo naddala nga babaddewo ekyokulya? Abatototo sayizi entototo bakomawo nga bagenda okutuuka eri ya Rabbi. Mumanye ekiri mu kanisa gye babaana abato logiki yaabwe baga omukulu yayasizza abato. Katonda omukulu yakoze eki? Bonna abatemye, abakulu ate bo baba bakitegeera, bo baba bakitegeera. Era bwe bajja baga man faala hadha bi alihatina, ani akoze kino ku bakatonda baffe? Bakomyewo basanga bakatonda basi. Bamala okugiraagira ne beegeyageya. Ewakuba Iburahimu yali mwana wa munene nga si ye mwangu w'okwogera. Neera abamu baga nti inna samiina fata, pero mutwawulirako omuvubuka nga si kyangu kyakugjayo linnya lye. Yakuruhum ng'ayogera ku bantu bakatonda bano mu butuufu teyabogerako obulungi. Lwe yabogerako otya aifkan alihatan, bakatonda b'obufere duna Allahi turidun, buli gy'abadde ajja abayita bafere. Yuqaalu lahu, mbw'ayitibwa tosobola kujjayo mangu nti mwana wa gundi bw'atuukako akabi nti Sonko ye yayogedde erinnya lye, yadde mba mumumanyi naye mwekoloobeza mu ddoboozi eriraga nga abatakola ki? Ayitibwa baani abamuyita? Ayitibwa Iburahimu. Baani abamuyita? Okujjako era nga n'abanene ba Iburahimu bamaze okuyingira mu nsonga basobole okugenda eri mutabani waabwe. Anta fa'alta hadha ya Ibrahim, Ibrahimu gwokoze kino? Abo bakika kya Ibrahimu be balina okumwetantala. Ne Ibrahimu n'agamba nti mulowooza nze omukulu oyo akutte embazzi yalabika yina nnyini ensonga, mumubuuze. Bamuzeeyi bali bamanyi nti bintu bya bufere.
aya eziri mu sura endala zaagazi okusinga kweno. Oluvannyuma era baagezaako ng'abantu abalemeddwa abawanguddwa tugende tubabuuze oba oliawo omusajja kyagamba naye oluvannyuma lwa byonna baakitegeera fa aqbalu ilayhi obwanga ne babwolesa eri Ibulayimu bonna yazifuun ne bakomawo n'amaanyi nga banguwa bamaze okutuukayo ne beegeyamu ne balaba nti ebyokubuuza Katonda byabiki bya bufere bakatonda mumanyi tusinza bufere kati bano agenda tugamba ki omwana ajja tuddukako tusooka tumuzingize ne bakomawo ne sipiidi ne boolekera wali Ibrahimu yazifuun nga batambuza amaanyi ne sipiidi basanga ne Ibrahimu munywevu qala n'agamba abantu ata'buduuna ddala mwasazeewo okusinza matanhituuna bye mwebajjide mwe mwennyini bye mwekoledde n'emikono gyammwe muli bamalirivu okugenda mu maaso n'okubisinza mbadde ndowooza nze mbataasizza muleke akabi akanava mu bakatonda bammwe kajje ku nze kati tutandikirawo pepe empya gade bibadde omanyi oyinza okuba n'essabo lyo naye ne bakusomesa baseeka mulimu buli emindi ebibbo biki amagumba gakamunye baseeka ne bagamba ebintu ebyo bijjeeko ne bikulemerera naawe ng'okola ki obitya naye bw'obaako gy'olaze karakana akasoma ku jamia ne kabyokya nesanga byonna byakoze ki ne bagamba nti muzeeyo obadde bulijjo bityo byokya naye kati nga bwe mbikwokyedde tutandike afresh bitu biveeko tugende ne Allah. Ne Ibrahimu yali asuubira mu bantu be nti nga bw'abataasizza bakatonda tebalina mugaso tebalina kibajja kale bwe baba balina ekibayinza okunkola mukirekere nze bantuuseeko akabi naye kakati temubiddira tutandike topiki mpya naye mwatera mwagala kuddamu kubajja byebimu mutandike okusinza ata'buduuna ma tanhituun mwagala kuddayo ate era kusinza bye mbadde mbawonyezza ate era muddemu mubajje bipya abantegereko wallahu ng'ate Allah bwe mba nenjagala tutandikirewo afresh tutandike bipya khalakakum ye yabatonda biri mubibataasizza ebyo mubireke tutandike okusinza Allah oyo yabatonda wama ta'maluun na buli kyemukola kiri mu ngalo ze riziki yammwe obulamu bwammwe buli kimu olowooza baawuliriza baatula meeting eyaabwe abamu ne bagamba omwana olowooza byabugamba si bituufu atutaasizza bwe tugenda naye kobali nti obuganda bunaagamba butya batudde Mengo abanene ekituufu bakimanyi nti omwana ali kuki ku mazima naye ate obuganda tunaabugamba tuki nti amasiro twagajjeewo tugenda kuzimba muzikiti kyogerekeka kyetuuswale esente zibasonze eza Buganda enkumuziti okutereeza ebintu byaffe nti okusanyusa Obuganda tulina kulemera ku byaffe yadde biki bya bufere tujja kusigaza ekitiibwa kyaffe Abaganda bajja kusigala batuwa ekitiibwa n'Obuganda bujja kusanyuka naddala nga ate tumaze okubonereza kanaluzaalo tusigaze ekitiibwa batugenda mwana tujja kuswala Abu Talib yara wannabbi omuto yamulwanirira nnyo Abu Talib yali ssaabasajja era ekigambo kye Bakuraishi nga kiwulirwa naye ku ssaawa envannyuma ey'okufa nabbi yagenda eri Abu Talib n'amugamba taata ejarawo omuto mbadde nkusaba oyogere la ilaha illa Allah nsobole okuyimirira ku kigambo ekyo enkya kutereyo akabege wa Allah
Abu Talib n'amugamba mwana wange ebbanga lye mmaze naawe buli kyoyogera mazima naye ngenda kugamba ntya Obuganda abanene bonna abataka bano abakulu b'ebika ngenda bagamba ntya simanyi olwo omusajja ebyo agenda bijja mukamwa nga akoze eki afudde nabano amazima Ibrahimu ababuulidde ebintu mbibawunyizza tebiyina kabi temuddemu bikola temuleeta bumalirivu businza bintu ebyo tusinze Allah yabakola nabye mukola naye baddeyo mu lubiri ne batulaga nnanga omwana atuwangula naye Obuganda buligamba butya okusanyusa Obuganda naffe okusigaza ekitiibwa tulina okubaako kitukola ki omwana oyo kyetumukolera qaalu ne bagamba bwe bati resolution yaabwe obunu lahu buniyana tumuzimbire omuki omuzimbo kiwanu gwe baali bategeeza nti bazimbe tanuulu kyeki kye bategeeza tebakole ekikomera ekigo ntegereka ekigo ekinene kifensi ekinene kyonna bakijjuza eki enku zaabwe zireke kusaasaana n'omuliro guleke kufuuyibwa ati guleke kufuuyibwa tuzimbe ekintu kyaffe nkiyite ntya mu Luganda ekitamu naye nga kigazi bulungi kitanuuru omuliro gwaffe gubeere muli bulungi nga kinene buli omu ateesa ekiteeso ekyo kyakola tuzimbe ekinanka kyaffe ekyo nga kinene ekigo tukikomeke ng'abagenda okwokya ki amanda bwe bagasengeka tukisengeke enku omuliro gwaffe gubeere muli tegufuuyibwa obuku bwaffe bwonna omuliro gundowooza guba mulungi gwokya bulungi omuliro bwe gumala okukwata obulungi ng'abookya amanda bwe bakola ekinanka kyabwe ekiswa ekyo naye nga kinene bulungi kiyinza okwekana ekisawe ky'omupiira tukizimbe wansi w'olusozi nga tukizimbisizza nku bulungi kitanulu kyaffe bwe gumala okukwata fa alkuuhu fi ljahim tumusule mu nabambula Obuganda bujja kusanyuka yabadde yeepaaka n'abalala bakole ki bayigireko bakikola oba nedda baakuma omuliro gwabwe bulungi ne gukwata bulungi Ibrahimu ne bamuleeta bulungi era ne bakola ki ne basulayo bo ku sayidi yaabwe bakiyita kyetere naye njagala olabe ono mu tafsiri atugamba nti omusajja oyo abakkirira mu muliro kuba nabo tebasobola kugusemberera baguteeka wansi waki bayiringule yagusangayo buki naye wakati w'okukka mu muliro Jibuliru ajja n'agamba Ibrahimu hal laka haja ya Ibrahimu oyinayo haja oyagala okuyamba faqala n'amugamba amma ilaika fala bw'oba oyagala okunyamba sina bwetaavu abulina wani era Allah n'amalirira lwaki Allah yagambye omutima gw'omusajja oyo gwali muyonjo mu bukkiriza ne Jibuliru tamwinaamu bwetaavu toyinza kyonna kyoyinza kunyamba onyambe ki musajja Allah n'alaba omutima omuyonjo n'afulumya oda yanaaru muliro gwe ani ayogera nagwo Allah gwe bakumye Obuganda bukumye omuliro obusaana obukalu nga babusengesa eryanda ligudde akaleka Allah order yanaaru kuni njagala obe barden omuki omunyogovu naye saagala buli bunyogovu bwe Bulaaya obwambaza omuntu ekkooti wasalaman njagala obunyogovu bwaki obw'emirembe ng'obwe Uganda ala awali Ibulayimu eri byonna ebisigaddeyo kya Ibulayimu bamusuulamu yajja kati kubakimu akafaananyi obulange buyisizza resolution ekintu kiwedde enku zivudde mu buli ssaza ab'essingo baleese ab'ekabula abawa gomba bataddeyo emmotoka zisumba bookya ekisiraani awo wonna Allah byayagala ensi yonna erabe
nga Firawo bwe yakuŋŋaanya ensi n'ensi ku Musa nga te sente zize aye nebikeera enkyanga Musa bimwefuulidde ne Ibulayimu bwe byali. Ng'olowooza olunaku lwe baayokya Ibulayimu mu bwongo obwo ng'Obuganda bulangiridde nti aduuyi w'amasiro waakwokya nkya wasigalayo omuntu esingo pikipiki kyezeekola ku luguudo bagenda kulaba ki ekyetere teruba lunaku lukulu adde yeepanga n'abalala bayigireko n'atalina gaali atambula lunaku lukulu. Ibulayimu awedde bamusuddeyo awedde buli omu azza ewuwe naye nkya mugenda okulaba omusajja ayaziina Allahu akbar Allahu akbar hayya ala salah nti atayaani nti ate gwe twayokya jjo tavuddeeyo. Obwongo bwo nga wabadde ku bantu ababadde ku nkuuka eyo butegeera ki mu bufunze waalikoze otya nga gwomu ku babadde yavuze ppikiyo n'ogenda emmengo ng'omusajja bagenda kumwokya era nokakasane awedde naye mbadde mulongo okuli ayaziinanga bulijjo okumutukako nga yeye watandikawo naye si yeye mwataddeyo mulala nti wallahi billahi tallahi yeye gwe twayokyeza ate kati ani ayaziina nti yeye ate era oba mwamusudde ebbali nti gwe twalabye omuliro kati nno abamusuddeyo ate baba ku kizibu mwasudde mutya nti wallahi tubakakasa omusajja yabadde wakati ekyalidiridde kyalibadde ki kukkiriza era ekyangu ennyo kumulinda wabweru kumutunuulira muzimu ebigere biramu oba yayidde bate yevudde mwana nga mulamu nga bulijjo bwali neddevu lye. Allah lwaki yakola ekintu ekyo basobole okukola ki naye Allah gwaba abuzizza waman yudliluhu Allah gwe yasalawo abule fala hadiya lahu teri agenda kola ki kumuluŋŋamya tukisoma bulijjo man yahdihi llah Allah gwasazeewo aluŋŋamye teyeetaaga bingi fala mudilla lahu naye omuntu Allah gwe yasalawo abule ekyo kyali kimala abantu bonna okukola ki naye tebakkiriza. Allah agambye ti fa aradu bihi kaidan baayagala okumusalira enkwezi mumalawo fajaalnahum al asfalin ne tubafuula abawansi. Amakulu nti kyebakola kyali kyamaanyi nnyo nga tekisuubirwa kubeera nti kikuba miisi buli muntu kujaganya na kuzina na kunywa na kulya ne tubaswaliza ddala oluswalo olusembayo okuba olwa wansi. Baswala oba nedda bali buswavu munene eri Obuganda bwonna okuva ku Ssaabasajja okutuuka ku w'omuluka ne tubalagira ddala nti temulina kye muli Ibulayimu azzadde amagezi amangu kukkiriza ki subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.